kitandikira ku mbeera eri okufa zitandika okulwala ngaolede bazima omutabeni nga tebatuukira okukuyita obutonya ddala kiba nti kigenzewa kati oba gitwakunga oba tegitwakunga gikuba empiso anti nga kati bwetuzituuseeko wano n'omusawo agisembezanga wano balina baziyita datinga agikanyugata n'esanyalala nga tekyasituka kati awo wagitandikira gitwebwegira ddagala nerigimalamu amaanyi neyebaka then nebagibika amaaso n'amatu nebagateekamu ebintu then nebatandika ogikola si jangu wana laba empologoma muzi yanyigirira eno nagikanyugira akantu nekayingirao neyebaka natandika okikola anti covid ate abasinga bava bweruwaliwaganyiwa eza n'okumala ennaku satu nga tewali